mungi alikubukede TV nkwaniriza nyo mprogramu ya feno Wulira Eddoboozi. Olunakula yoro wa Sunday, amanya ne Eddoboozi ndi Agnes na Kafiro Bulega nga nkutuusako programu ya feno Wulira Eddoboozi. I am a very good person. Nomulamu mkuru kwetugendo kubanga tulowo zako mchisele chino choku sinza wekuwata gana na bavubuka nturachi ya bavubuka wafe beyongera kuononeka nuwankuwa denga ama dini geyongera kubuli denjiri nebigirizwa masomero geyongera na yate nga bavubuka beyongera kuononeka tuja kuombeka tuse mkano lechitibwa tuweyo kusabanga tugendo kujiga katunda afumaga luwechisa tukweba za kubango tuwado mchisele kakano okubanga tugabana kumere yomoyo wakume kama waka ngompe vigambe vienzo gasa hile vina zimba vana vikuanga vina zimba vantu wafave kanisa hati hile vina kujuki za nafe ngaba zade mbovu na njiwa wafe kuma kumichima java duwa na wazana wawa soro kuhuli vize chigambo chono wesiga mulinya Yesu Kristo mkama wafe amina wachi ya bavubu kaba fi beyongera kuono uneka nwa kubade njiri ingeno evu ulirwa baji uliriza bajiraba na inga ate beyongera kuono uneka kwa yongesi oja kusanga nti abana baffe newankubadde nga babuulirwa enjiri naye ate beyongera kuwononeka, beyongera kubeera bazuule, beyongera kubeera basseegu, beyongera kubeera bamagufu kulwanalwana ate nga mwana wattu bibatandikamu nga bakyali bato. Ensonga ezireeta ebintu bino byonna ziwerako naye ng'ezisinga obungi teziri ku bo wabula ziri ku bazadde, ziri ku masomero, ziri ku ggwanga mpozi n'ebintu ebibeetoolodde. Nja kusookera ku nsonga ye bakwatako ng'abaana bennyini waawo n'awantunuulidde ng'ensonga nejo njogerako ekwatako. Omuwandiisi bw'abanga awandiika mu kitabo kya Zabbuli essuula ey'51 olunyiriri olw'okutaano njagadde ndikusomere. Dawudi awandiika bw'ati mu Zabbuli ey'51 olunyiriri olw'okutaano tiraba nze natondebwa mu bubi ne mu kwonona mmange mweyanzaalira. Pawulo ensonga eno naye ajogerako mu Balumi essuula ey'omusanvu y'ensonga y'emu. Bw'obanga osomye olunyiriri lwa 15 Balumi essuula 7 olwa 15 agamba nti kubanga kye nkola sikimanyi, kubanga kye njagala si kye nkola, naye ate kye nkyawa kye nkola. Naye obanga kye saagala kye nkola, nzikiriza nga g'amateeka malungi. Kale kaakano si nze nkikola nate, wabula ekibi ekituula mu nze. Kubanga mmanyi nga mu nze gwe mubiri gwange temutuula kirungi, kubanga okwagala kumbeera kumpi naye ate okukola ekirungi tewali. Kubanga kye njagala ekirungi sikikola, naye ate kye saagala ekibi kye nkola. Naye obanga kye saagala kye nkola, si nze nkikola nate, wabula ekibi
ekitwala munze ndekata ogatta ebintu bina bibiri Daudi kiyogera nti mu bubiri mwe natonderwa namukuona na mangu muyanzalira nkikwataganye ne Paulo kiyogedde konti njagala okukola ekirungi naye ate nnemererwa nembanga ekibi ate kyenkola kikye njagala okuleta obuzaalirwa waffe ng'abantu twayingiramu embeera ey'obujeemu embeera ey'obumagufu embeera ey'okukola ebitasaana ntera kubiyita bya ddate omuntu n'abeeranga kugamba mu buzaalirwa n'abo ayanguyirwa nnyo okuba ng'akola ekibi Yeremiya yali akyogerako mu ssula ey'okubiri olulimi lwa 22 n'agamba nti omuntu kakensa nnyo wa magezi nnyo mu kukola ekibi kati abaana baffe bazaalibwa mu mbeera ey'okubanga boonoonefu ne bakulira mu mbeera eyo kati ate ne bagenda basisinkana byegenda okwogerako abo nabyo ne byeyongereza ku lukulu gamba ne babeerera ddala ng'abaana beeyongera bweyongezi n'ekibi ekiri mu bo kyeyongera kukula bukuzi yaani aleeta ekibi ye Setaani Setaani kugamba emirimu gye gyeyongera ate okuviirayo ddala ate n'okusingira ddala okuyita mu baana baffe betuzadde kwe kubanga aleese ebintu bingi ebigenda ate bibanga bigenda byonoona abaana baffe n'okulaba nga bafuuse ekyeneena kwe kulaba omwana nga Samusoni tumusoma ku byandiko biri mu kitabo ky'abalamuzi essula ey'13 ne 14 ne 15 newankubadde yazaalibwa mu maka agati ya Katonda naye ate mwana wattu yeeyongera kubeera mu magufu n'akwana wana bakazi n'akwana wali era yamuziko obulamu bwe busaanyewo mangu ddala yafa mu nfa embi newankubadde nga yeenenya ku ssaawa esembayo naye ng'enfa gye yafiramu yali mbi nnyo Looza kabona omulamba ayogera ku byandi kwamuyita Eri naye abaana be baali bamagufu era nga mu kukyankalanya ekkanisa n'okukola ebitasaana mu kkanisa bakwata ekifo kisooka kyewuunyisa okulanga n'abaana ba kabona muyita omusumba nabo bafaana bwe batyo era kivula nga abantu bayiwunya ne bagamba nti n'abaana b'omusumba kubanga ffenna oli olwe lumu twagabana ku lwemu twava mu Adamu n'olwekyo embeera eno ey'obuzaaliranwa erina kinene kyekola ku bulamu bw'omuntu ensonga ey'okubiri Ninyinza okuwa lwaki abaana baffe beeyongera okubeera abagufu kati neyekuusa ku bazadde ti abazadde baffe nange ndi muzadde kubanga nina omukyala n'abaana musatu balamba tulagajjalidde obuvunaanyizibwa bwaffe bwali awantunulidde era mpuliriza njagala okirowoozeeko nnyo ku nsonga zino zigenda okwogerako wayinza okubeerawo emu oba bbiri oba ssatu eziyinza okubanga nayo ezokukwatako naawe antunulidde ku ssaawa ekisooka Waliwo ensobi ze tera okukola mu kuzaala abaana mu ngeri z'aziyita 4 2's too early, too close, too many, too late ezo mu kuzaala baziyita nsobi mwana wa myaka 16 kubanga muwala abadde yeerigomba n'omulenzi wa myaka 19 ne bajja bafuna bebi abantu abo newankubadde bafunye omwana ne bamufunye bakyali nnyo tebannaba kutuuka mu ssa lyakubeera bazadde ab'obuvunaanyizibwa era bana abakuyambye ennyo bajja kumusuulira jjajjaawo bw'anaaba atidde okumusuulira kasasiro ajja kumala gamulekaawo kugamba tannaba kufuna omungeza kyata sense of responsibility tannaba kufuna buvunaanyizibwa because he got a child when it was too early n'omulenzi aganze tomanyira n'okuzaala waffe netuzaala naye nga yamufunisa olubuto kitegeeza obuvunaanyizibwa bwa taata wetaliwedde kubutwala so ne maama naye bamukakabukake kubanga yafuna olubuto naye nga yali musomero ate awulira yandi agadda ddeyo mu ssomero oba si ekyo yayagala kubeera na musajja naye susse kubeera na mwana tumene ozadde bangi tolina bw'ojja kubalabirira kubanga bakuyitiddeko obuki obungi ebyetaago bingi njogedde ku too close kano wakakazaala mu January ate oba olyawo maaco bakanye n'olubuto olulala mu December ate mukama najja kusimba zadde lyabalongo kati kasaba bubugi ate kakati bano bali mu mbeera efaana bw'etyo abaana banagenda bakula ate bw'obongerezaako ne weesanga nabo mangi kubanga mukama agambye muzaale mwali mujuze ensi kati ogenda okulaba nga kugamba omuntu yeetisse naye ekintu ekimu kitiddeko obungi betera kulaka kafaananyi ka family plan kugamba nga amenyeka n'okumenyeka aka omuntu oyo abaana gye beeyongera naye bibagenderako ebingi tajja kubeera avunaanyizibwa kimala eri abantu abo era ojja kwesanga buli mu atandika okwetakulira n'okwenoonyeza ebibye njogedde ku kya too late muzaale ekikerezi musajja ali myaka 6 naye akyayagala okwana omukyala wa myaka 3-5 bazaaleyo ku mwana oyo aba tazaala mwana aba azaala muzzukulu obuvunaanyizibwa ku gamba bwagenda okukola ku mwana oyo ekisooka oli wa kyasa ky'abiri kati ono gwazadde amuzadde mu kyasa ky'abiri mu kimu across nze from one generation to another generation naye nga tategeera bulungi bigenda mu maaso kaakati mwana yamusinga amagezi era n'omwana abaza bulungi n'amayendo kazembe
kakati kugamba nebe tuliko tabitegera bulungi buno mulembe sigugwe nengo obuzibu tebuli kumwana kakati buli kwani buli kutata buli kumana Musonge ndara n'abazadde ffennyini tetubadde byakulabirako mu ngeri za zita role models. Olw'ensonga nti naffe tukuze ne tukuliramu mu kibi, ne tukuliramu mu nsi efaanana bw'etyo, ne weesanga nti n'engeri gye twogeramu tugeya bakulu bannaffe nga n'abaana bano. Bye twogera tuwe mulago omusi. Ebifaananyi bye tutunuulira tubirabiraawo n'abaana baffe naye nga buseegu buki bwerere emboozi ekinyumya. Tugamba olabira nga kugamba za nsi. Za buseegu tukyalina mu nsonyi ennyambala gye twambala maama abeera wali n'asala kayambaddaye ekiwale kye no ne galo naye atunaga nti the order of the day tetubadde role models tukakuneeyisa gye tweyisaamu n'anywa n'akomawo ng'atamidde omwana musubira kubanga yanaafaanana atyo ndowooza naye bwajja okufaanana tuka ku ngeri amaka gaffe gye gatambulamu leero yasuze wa mukyala A luli ajja kusula mukyala B lwajja kusula mukyala Z byasule wa gundi bisanja n'omwana agenda akula namanya nti order of the day kusula bisanja mbirigo wasuzeewa lwaki okereye lwaki akasinkano ka message okasanzibwa taata olwanagana ne maama kubanga waliwo ka message akazi naye nga kalabika waliwo ebyadda te maama byakola oba taata byakola kati n'omwana naaba nga byakola atya bwe twakulira nga ne wabeerawo okusowagana wakati w'abazadde ababiri biggwera mu kisenge y'ofiisi gye bamanyira ebyabwe ng'oyinza n'okulooza nti awaka maama ne taata tebanyiigagana nga beewala okulaga obusungu obufaananga obweri abaki abaana ffe tusigale nga ffe tufuna ekifaananyi ekiki ekituufu okitegedde abazadde abamu amakanisa mwana tubaga okubadde enkoni tebakyasinza kumakye bakeeraawo ne babeerako muwolokosaawo ne banyumya nnyo ku mipiira ne bakola batya n'agenda mu kirabo n'agenda wa n'agenda mu kwabya ennyimbe kugamba mwana naakulanga tafuyigiriziddwa mpisa yakubanga basinza katonda waka wennyini ebijjulo tebakyabigatta wamu taata bw'afuna emmere eyiye n'oli n'afuna eyiye tuumuimeri konsaani bana temulya emmere n'omwana ave naamunaeyiye n'atwala n'aliira mu kisenge kye bino ebyenzijulira edda zetwalinga nazo tezikyaliwo ebyo byona byatugattanga kubanga tusobola okuliira akawamu ne tuzimba empisa ne tubuulira abaana baffe ebyo byona ojja kusanga tebikyakola ki tebikyaliwo abazadde tebakyalina budde bw'abaana baabwe they have no time for their children they are too busy chasing money here and there kitegeeza nti bafuddeyo okunoonyeza abaana naye tebafuddeyo kulaba baana bafuddeyo okuteekerateekera abaana babagulire wali babanoonyeze fiizi bakole kino naye ng'ate abaana bo tebabateeseteese ndozola obuzibu buliawo gani weesanga nti abaana baffe tebafunye kuyambibwa kw'abazadde parents have no time for the children n'osanga ate embeera endala yonna eri ku bazadde ng'abaana baffe bakulidde mu mbeera naye ng'embeera eno teyamba nyo baana single parenting ensonga zonna zonna zeta zeetoolera ku bazadde eddoboozi erimu liyinza obutagunjula mwana bulungi nga bwe gandibadde amaloboozi ameka omwana osinga akulidde ku maama yekka buli kiseera awulira kasopulaano gwenno mwana gwe nja kukuba mwana gwe yekaana gwe n'amusuubiza no byasuubiza no tabituukiriza nga bumanyi abazadde abakyala
Neta unila wako dobozi li atana. Kuwanga atata hivu hafena mgama. Akozechi, uzanjira kwani. Umuana mani, waduwa ateka zende wa amanya azitowa. Waduwa dobozi li kwa jia, ili amanya. Mwana kugabana vila nga akwada atia, nga kakana moko. Single parenting. Wadu step parenting? Hivu na hiyo dinevi zivu vya ayo. Kumpisa yo umuano mvuko wa alero, buyande badasu wano kubena. Neone vila nga bazivu wene. Songa waduwa atene chukita guardianship. Mwana no muzara, no musindi kakundi ya wamu na vya. Gendo vene wa jaji yao. Gendo vene wa mutowo. Kugama mutowe. Na abedanga ya kona chi. Ya mkuruwe ya mnabirida. Kakati wa mkuruwe jomu sindi sena yobra machaisa wa chifubuka. Kakati osindi seo mvubuka uno. Alimu erevo. Obali musini ya fo. Wa miaka kumina musambu. Omusindi se wa mkuruwe. Wa miaka abiri mgumu. Kaniwe sanga nduwa ni mbele fwana buwetu. Nenso ngeda nanti ya wazate. Urobutama na misina bimaleri ya wana baba wade dembeli itili. Too much freedom. Mwana muleke, bagende bazanyeko. Mwana muleke, bareke berabire TV. Bareke tembayingira mudebe lyabwe. Kugamba bande babanga bakula, nenga bakulira mu mbere fwana bwetu. Too much freedom. Ensonga ekusatu, yenyaka dokuleta. Eyongera kukaka santi abavubuka afu, bebida kavuka bafu kubanga. Beyongera kubera abamagufu. Beyongera kubera abazole. Beyongera kubera abasegu. Walo mungeza chabaita environment. Ebintu abaana bino bye bakuliddemu nga bibeetoolodde. Nsookera ku maka gaffe gennyini, homestays. Amaka mangi ojja kwesanga nga gali mu bifo naye ng'ebifo ebyo mwe gali tebiyinza kuyamba mwana kukula nga atebenkedde bulungi, ng'alina empisa, ng'ategera Katonda we. Nsoma Bayibuli yange mu kitabo kya Luberuberye. Luberuberye ekyo kitabo ekisookera ddala essula ekkumi n'essatu olunyiriri olw'ekkumi. Gwogera ku musajja omu bamwita Lutti. Olunyiriri olw'ekkumi lugamba Lutti n'ayimusa amaaso ge. N'alaba olusenyi lwa Yorodaani lwonna. Nga mulimu amazzi mangi wonna wonna. Mukama nga tannazikiriza Sodoma ne Ggomola. Nga lufaana ng'olusuku lwa Mukama ng'ensi ya Misiri ng'ogenda mu Zowaali. Lwe lusenyi olwo. Naye wuliriza olw'ekkumi lumu nti awo Lutti ne yeeroboza olusenyi lwonna olwa Yorodaani. Lutti n'atambula ebuvanjuba n'ebugwanjuba bwokka bwokka. Kimanyi mpuliza bulungi. N'abantu ab'omu Sodoma baali babi nnyo okugamba. Olw'ekkumi n'ebiri, Ibulaamu n'atuula mu nsi ya Kanani, ne Lutti n'atuula mu bibuga eby'omu lusenyi, n'ajjulula eweema ye n'agituusa e Sodoma. N'abantu ab'omu Sodoma baali babi nga boonoonyi nnyini mu maaso ga Mukama. Wetegereze. Lutti we yeeroboza mu lusenyi olwabika nga lugimu walungi nnyo, wali fatalo, wali watya. Naye kiki ekizibu ekyaliwo nti waali walinaanye olusenyi lwa Sodoma, ekibo evuga Sodoma nani ne Ggomola. Kati njagala tuli okufuna obuzibu okugenda okuyingira waawo. Kugamba nti amakaage we yagateeka waali walinaanye ekifo ekikyamu. Amakaaga wadde tuyinza okubeera Abakristaayo naye gayinza okuba nga gali mu kifo ekikyamu. Wano mu maaso waliwo kibanda. Saidi eno waliwo bbaala. Saidi awali waliwo kirabo kya mwenge. Simengo bera bulungi nnyo. Kati embeekuulo n'ebikolebwa n'empisa eziyisibwa byonna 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 omwana by'alaba era byatwala. Environment, bwe tuba tuyigiriza eri mu busomesa, kye kimu ku bintu ebisomesa omuntu. Kakati omwana n'aba ng'akulira mu mbeera efaana bw'etyo. Nkuggyayo mangu nnyo. Kakati ate kankutwale ku mwana wattu. Abaana gye bayitira. Abaana gye bakitira akabeere ng'abaana basoma badde sukuulu. Oba abaana bagenda mu kusinza, bayita mu bibanda byereere. Kati ebibanda abantu bajjawo n'okukola publicity yaabyo n'adverts. Ne bagenda ng'abantu mbeera alinza waffe wali kusita ku ssomero lyaffe ebisirika wali. Naye nga wanaabeerawo kaliyo kisimeyi zaani ezonna. N'otunuulira obwana obuwala nga bugenda bubuuka, amabeere gali bweru, kunamye bwonna bugenda bubuukabuuka buzina kubanga bukola advert. Kati n'abaana bennyina bagamba, ha! Olaba batulozezzaako kifaana bweki. Omugezi ndowooza agenda yo akikola atya? Akirabe. Bwe abakola ka advert basobole n'okubanga abaana babakusikako babatwale ludda wa. Era ffe abeera n'amasomero tulwana bulwanyi wali okulaba nga tuwalagana. Kati ate yongerako n'amasomero. Yali musajja muwoza nga yagala nnyo ensimbi. Yali musajja mumpi nkugambye era nga musajja muzibu. Yayagala nnyo okulaba ku mwana wa Katonda Yesu. Nasala nnyo amagezi okutuuka ku Yesu omutegeere. Yayanguyiriza nnyamulabe ne bye yali alimu ng'abikooye. Yayayana nnyamulabe kubanga yawulira mwetaaga.
kola nyo amagezi ne kuyanja yo muntu esuse nasalikiriza mu bibuka ne byala sobolo kumusanga osobolo kubanga tuna kitegera tumwitago ayogerwako awumuzabako Yesu oyo ebikuletera obuyinike nesigalawo ng'osoberwa Zakayo we anyikira nawe musisikane Mukwanguyiriza kyamulabe yasingana muti musikamoli Nawala mpo kwa mulinde nga tegete Yesu anaitawo We amutuka ko oyo masia Namukola nti Zakayo Olwalero we Zakayo mukisa Naye nawe Yesu Kamukwano ebikuyiganya byakaseya amagezi gakuwa kwe kunonya Yesu amalewo ebizibu Yesu bampuliriza okimanyi nti abaana baffe ekiseera kyabwe kisinga obunene bakimala mu masomero wali okirowoozezaako ensonga eyo nga zinyongera kujyongerako naye sort of the environment naye njagadde nyweza ensonga yino nti olwaleo kakati singa otunuulidde era tukisimanyi oba gavumenti netuyambako kyenkana wa Kubanga luli ebibanda bino byalinga bikugira kugirako kugamba nga bigamba nti atanaweza myaka 18 tayingirayo tayina kulaba bintu bifaana bwe biti niyo bali okubanga kakati ebintu bene ebisinga obungi bya business ojja kusanga nti kakati abaana niyo bayingira kasita ya wayo simbi ayingirayo nalaba movies za buli kika ne bloom mwezi mwezi gerede obusego ofaana butya bino bina bya chipu ga bya masasi ambi ati mibagale nyo kakati omwana omutima naavayo nga gwonda kugamba nange nsobola kukikola ekyo gugubiye Oyo kakati ndoza yongedde kubera walukali kali nayo kuba kulwana agamandizi njja kusamba njja kukola bwenti nsobola kukola bwenti kubanga byalaba environment nachegenda kola kubuchi kubongowe kati yo mbulinge yonna obusego buyigirizwa kakati obera kiba mu filmu ebyo namu bibanda tubuchi aliko libi kati tegezo mwa nabange byakolate biri mu bara biri mu kaliochi biri ruddawa bibalaba ensonga yokuna ge masomero schools nachogedde ko Nchi omwana atandika emyaka esatu ne bamutwala mu daycare center. Naagenda mu nursery. Naagenda mu primary ali mu somero. Naagenda mu secondary. Naagenda mu primary mu university oba tertiary institution endala yonna. Awonna tachali mikono gya muzadde kubanga abazadde nabagambye dati mukyalira buvunaanyizibwa mu muzaala buzaazi. Kandi mukwasa masomero. Omwana ku somero buli tamu mara y'emyezi esatu. Ewuwo muholide namalayo wiki simyaka. Sato anina zoto zimuwadde tobera waka era obanga abera omugandi genda mu coaching kiregeza nti omwana ono nabera mu mbere fana bwetu kakati essomero lino kankutegeze bwe libanga tebi ku musinja omutuufu ati si masomero gona ndi gafayo mwana atokuyigiriza ebya Katonda kubanga amasomero agasinga olwali gatandikiddwa gali ku business gafa kufuna ki nsimbi tegenda ba chaplain ba metroni abaliyo ba Precepta baliyo siwa kuvunanyizwa. Nao bayisa bulamu bwabwe. Kugamba tubalina bwe bagenda kuyamba. Songa bana yandi badde abasali mu kuzimba episa mu bana. Headmaster naye akwana mwana. Mwana kimu mpulira bunji. Teacher akwana. Precepta naye abaza. Metroni naye apanga line zize. Kati ya mwana oyo ani agenda kubera tata oba mama we ngali ku somero. Ndozola bo mwana oyo nga naye kakati ali mu kisera kiki kizibu. Omwana oyo agenda kulanga mu magufu. Kimu ngobera bunji abagalo. Kakati awo nabera obuzibu kugama olokuba ati ata masomero kwangali ku business kati administration oba okulemeza wasomero tebulina police zebugenderako wabula bugenda naba abaana kibakola ki nasomero ko musomero limu sijja kuogera eri ala abikaka ngwe liri ku musinja ogwe kikusika kubaka ku macha batugeza nga mu chapu
nasina kufuka mkristo ya mkanisa mgeri mwuru wali ya wa Adventisti. Nila linasumera mungo. Kumachapa tukeza mchapo. Tukeza mchapo. Nila kubane chivu wakata genze mchapo. Ili chivune zucha mani nyo. Na hechi nakuwazo chimani. Oro guguru. Sande kumachapa wade mchapo. Oro guguru wali nukutuwa mku udongo. Sime ulawe sumera ifuana kwelitu. Kwa hata nise na chapo. Wikeri tujimaliza naki. Na ndongo. Kugamba precepta wawera uo. Bino bise saa. Na yate gabina kuwaza. Kubanga na vida wako, nalisi na kufuka mkiriza, born again, kusaji mkristo wa mwadventisti. Nga kugamba, precept ayo mulimgo kubera wali kulaba mazina batia. Kugamba, wanaba nga you are so close, zero distance, na aga antika ambao kaye. Nga bantu wafayu, nga wanaba jegali, nga tuja munga antu wade kumbitu ya chapi, ituwa wade kumbi ya mukamu. Eda chapi uro kukule, ya vena nga mbaro kulebo kaa. The so called safeties. Nga kato uro kukulo, wabula mwansi, wiki uro tujitandika. Nenga kututari kina mbuna mwachi, mwadate mwerele. Biro ozo vyo na, bijagarafu. Bane bazina mazina. Bafuruma, wadu jena mu university. Mazina machi, mwerele. Embele fana mwetu. Kugamba, abane babira mwumbele fana mwezitio. Tunuli laka akati, yo ino kwenekeleza. Administration, jente kwa mwana, fana netia. Abasome sabali yo, bafana batia. Bastafu abane, bakutebatia abane. Kalichula mwe bisumesewa bilibiti ya musumeleyo. Neso nga jinyakalo kusembi ayo. Wacha abana wafibi yungira kubira ba magufu. Oluwalero, we are living in a modern technological world. Teknolojia, oyane kitungu chinene nyo kiyako ze kubana wafibi. Sigama ni teknolojia mwe kubanga na wano nekubiuma, teknolojia kaya akona. Nzo kubanga ondaba, nedobozo kubanga nekutukua kwa teknolojia ya akona. Neka mtegezi. Akaso akawate mmele ate kamane kato mtu. Echuma chino kautegeze chino amanyi maitile. Ne ate stani echina kuwaza achiyambisi za chile. Kumanga chako ze kumula mungu wa wana mafaba vubuka. Olo kumate bayambi duwa na kuigilizi wangiri chiba inza kuchiko isamu mungire ne bayamba. Chivoda wanga akaso kabela wawo keka wate mmele. Ne ate omwana mutamu nyamba kai izo kumusara. Nzenine kwa vinyenda bako wano. Chari chiso cha tata. Chako isemili mujiri. Nenzo lwachi baka. Na chibiria na bubirizi, nengene na teme chikanju. Nera bidendi kisara chabu uji wa mani. Ero wati mabwete chikanju. Chaitambu isi, ne chikane kuchigere, ne cha urobo gero ulano ula ni budeno. Sike na kuchire na nani mpifo. Neka mkutegezi, echisecho, si cha ino vizivu. Nenze ya chiko isa, nene chiko isa mungeri embi. Obuli yao, ne mzade wangu, atanda vikiriza burungi, kumanyante chisoche kila ze wani achibikiri data vifana mwete. Uwa yetu wane gana habana masomero, masimu. Gana masimu gemula wakangutegezi, gagenzi wala nyo. Kumanga, omwana bamukwana wakwani la mchisengi chwazima. Nganawe mnyumba mwoli, nenga tumanyi vikenda luda wa, mumasu. Na waleza umeseji na kusimu ye nyingi, na maana akadiliti nga huu, teknolojia ya akwana. Akomunikati nga mwolezi we guwaya gara, akomunikati nga mwola guwaya gara, kusimu yeyo ye nyingi. Mwana mwoleke mwana, gabele kwa kusimu ya dani we. Hayo gara, waya gara kwa gara kwa nemono, na deko airtime. Kugambo mwana na wabira mwere fana wetu. Rehema zake Mungu atupenda tutaa.